Alright, omulungi yeekuumidde ku Good Talent, kyokola kisingira ddala okubeera ekyakabi, era tusiima nnyo byonna by'okola okubeera ng'olaba ka vidiyo kano. And of course tukusaba ka vidiyo kawe like, sharinga. Naawe omupya tuguddeko, tujja kuba nga tukusaba obeere ng'osubscribinga ku lw'amawulire ge tuba tukuleetera agaba gagudde mu ggwanga. Yes, amawulire ge tulina olunaku olwaleero ge g'omukulu Robert Kyagulanyi Ssentamu wamu n'essomero lino erya St Mary's okuva wali ekisubi, mpozi ne mutabani we ayitibwa Mr Kampala. Kijjukirwa bulungi nti mu mwezi ogwa Feb, mutabani wa Bobi Wine yavaayo n'abeera nga agobebwa ku ssomero eryo erya St Mary's ku bintu ebyali biteeberezebwa okubeera nga yalina ebiragalalagala oba yalina enjaga ng'ezingiddwa mu kapapula, mu bipapula, oba wamu n'okubeera nga yalina layita. Omwana ono yasobola okubeera ng'agobwa ku ssomero era n'aweebwa wiikisi 2, nga essomero lyateekako ne ligamba nti omukulu ono akwatiddwa n'ebiragalalagala eby'enjaga era nga bizingiddwa mu kapapula nga biringa nga sigala, wamu n'okubeera nga yasangibwa neki ne layita, ne babeera nga bamugoba wiikisi 2. Era ne bagamba nti essomero limuwadde wiikisi 2 okuva ku lunaku lwali lwa Feb nga 1, era wiikisi 2 we zaali ziweddeko yali akkirizibwa okubeera ng'addayo ku ssomero, naye nga bamuteerako ekiwandiiko ekigamba nti gwe mulundi ogusembyeyo okubeera nga bamuwoninga, kuba mbu bazze bamuwoninga emirundi mingi. Era we yaddayo ewaka, ekiwandiiko nga kituuse ku taata we Bobi Wine wamu ne Barbie, tebalina kyamaanyi nnyo kye basobola kubeera nga boogera. Era Bobi Wine olunaku olwabadde lwajjo bwe babadde mu meeting y'essomero, of course yavuddeyo n'abeera nga nte ayogera ebikanga bingi. Yavuddeyo n'agamba omukulu w'essomero ono, n'agamba nti bannaye, kijja kitya okubeera nga ebintu bye twasobola okubeera nga tukkaanyako wano bulungi nnyo mu ssomero, nze ne headmaster oba ne administration, ne tubeera nga tukkaanya bulungi nti amawulire ga Solomon tegasobola kubeera nga gagenda mu media, gabeere nga gakoma mu ffe nga ffe abazadde n'essomero? Kijja kitya okubeera nga nte amawulire ago gasobola okubeera nga gatambuzibwa ensi yonna yonna n'ebeera nga egamanya, ate nga tegaali matuufu, just gaali gakubeera nga gateeberezebwa? Kiddiridde oluvannyuma lw'okubeera nti omwana ono bwe baamukwata nga bateeberezebwa nti alina ebiragalalagala ebyekuusa okubeera ng'enjaga, kigambibwa bulungi nti essomero lirina kamera, naye yasobola okubeera ng'agamba abakwatagana ku abakola ku CCTV z'essomero basobole okubeera nga nte okubeera nga obukakafu babulina obulungi, bakebere ku CCTV, babeere nga baggyayo obukakafu obukakasa nti Solomon alina ebiragalalagala. Wabula tekyasoboka kubeera nga kibeerawo oluvannyuma lw'okubeera nga bagamba nti bu vidiyo obwali bulikodingiddwa mu eyo wiiki baali babusangudde olunaku katugeze ng'olwajjo, naye ate nga eyo incidence yalina kubeera nga ekeberebwa olunaku olwaleero. So kakati Bobi Wine n'abeera nga yagamba nti yes, tetugenda kugaana kyemugambye nti Solomon akwatiddwa n'ebiragalalagala, naye ate tewali bukakafu. Kati nga watali bukakafu, tusobole okubeera nga ebintu bino bikoma mu ffe abazadde n'essomero, ekintu ekitasoboka kubeera nga kikolebwa. Era omukulu w'essomero n'abeera nga yatambuza bulungi nnyo amawulire gano, media n'ebeera ng'egamanya. Wabula Bobi Wine alaze obutali bumativu n'agamba nti essomero litasobola kubeera nga likuuma privacy y'omuntu ku bintu bye batalina kubeera nga nte bekakasa bulungi. Mazima ddala ero liba ssomero ki? Avudde n'abeera nga era alaga obutali bumativu eri HM w'essomero lino, wamu n'okubeera nga yateeka mutabani we okubeera nga nte asobola okubeera nga aluzinga obusobozi bwonna bwonna obubeera nga bwesimbawo ku kifo kyonna kyonna mu ssomero eryo, oluvannyuma lw'okubeera nti abayizi bonna bonna baali batandise okubeera nga bamuyisaamu amaaso olw'okubeera nga nte alina ebiragalalagala, ekintu ekyali kitannaba kubeera nga kikakasibwa oba ddala kituufu oba si kituufu, kubanga obujulizi bwali tebuliiwo. Era Bobi Wine agambye nti essomero litasobola kubeera nga likuuma CC camera records, ogamba otya nti no lino essomero lisobola okubeera nga nte lisobola okubeera nga likuuma essomero okubeera nga terigendako muliro? Era Bobi Wine avudde n'alaga obutali bumativu ku masomero agali mu ttuluba nga lino, n'abeera nga bambi avuddeyo n'abeera nga agamba nti batta erinnya lya mutabani we erya Solomon Kampala ku bintu ebitannaba kubeera nga ddala kituufu bitegeerekeka, kubanga tewali records oba tewali butambi bulaga nti Solomon ono yakwatibwa n'ebintu ebyo. Bikyali ku mumwa bumwa, tewali alina bukakafu bwonna bwonna. Era Bobi Wine bw'ati avudde n'abeera ng'alaga obutali bukakafu bumativu ku ssomero lino mutabani we gy'asomera, n'abeera ng'agamba nti nedda nedda, abasomesa kye baakola si kituufu, nti engeri gye waali nga tewali bukakafu, ebintu bino byalikumye mu basomesa naki nabazadde, kubanga ye Bobi Wine alina media nyingi nnyo ezimutuukirira, naye tewali kintu kyonna kyonna kyeyasobola kuba ng'avaayo n'ayogera. Era naffe tukijjukira bulungi, tewali kintu kyeyayogera ku nsonga za Solomon okuba nga yali akwatiddwa n'ebintu ebiteeberezebwa okuba ng'enjaga. So ge gagaliwo right now. Bobi Wine alaze obutali bumativu. Bwe babadde wali mu meeting y'abazadde ku ssomero eryo erya St Mary's College wali ekisubi, n'abeera nga yavuddeyo n'abeera nga complaininga okubeera nga bavaayo ne babeera nga baswaza erinnya lya mutabani we oba okubeera nga balivoola mu nsonga ze batalinaako bukakafu. Fonawo sigenda kubeera nga nsukkawo, nyinda kubeera nga nte nkuleetera buleetezi mawulire malala, naye nga gwe abadde tanaba kuba nga osubscribinga, mukwano gwange, nja kusaba subscribinga ate tusobole okubeera nga tutambula ffenna mu nsonga ng'ezo, obeere nga buli kimu kikutambulira bulungi naawe.